ate n'abatwalira wali ku Celeb Jazz with King Smith. Lunaku leero tuli mu nsonga za ttaka. Ekyenjawulo ekiriwo omunno Celeb omu amanyiddwa nga Kaye Wisdom ono ng'akiikirira abayimbi ku trade union yali mu kattukano yakwatibwa olunaku lw'eggulo about ettaka eddene ennyo eri involved abawala babiri nga bano basangibwa mu ggwanga lya UK ate nga maama waabwe ali mu ggwanga lya Uganda. Bijja bitya byonna tugenda kuba tubitegeera naye twogerera nga omukulu ono Kaye atemeza mabega wa mitayimbwa. Omukulu gwendi naye wano y'omu ku bakolagana ne Kaye mu ttaka lino era nga mu surveyor oba twandise omupunta mu Luganda. Agenda kuba tunyula katubulire what really happened, what transpired mu mbeera y'okubanga Kaye akwatibwa. Kigamba omukulu ono badde bakwata Kaye ye yadduse naye agenda kuba tubuulira kituufu yadduse era wakyayiseemu Kaye oli otya ssebo? Ndi bulungi ssebo, sibyotya ssebo. Amanya Ampita Nyenje Kevin mbeerawo Bulenzi disitulikiti y'e Luweero mu ssaza ly'e Bulemeezi. Enkolagana yo ne Kaye Wisdom yeeruwa ate wagyagala okumanya? Enkolagana yange ne Kaye Wisdom tukwatagana mu bizinesi nga onoogamba nti yajja ne bizinesi ng'ayagala ttaka tumufunire ettaka. Omulimu guno ogw'ettaka ogumazeemu bbanga ki? Gumazeemu ebbanga lya myaka esatu. Ng'otunda, ng'oguza, ng'opima, ng'okola kiddala nga tupima ne tukolera abantu ebyapa n'emirimu emirala egigyo. Naye abantu bwe baawulira nti oli mu surveyor balowooza ebbulooka ne balowooza buli kimu ekikola ku ttaka balina kuddukira wuwo, era kyensonga lwaki ne Kaye yaddukira ewaffe. Omulimu guno wagusoma, wayiga muyige, obukugu bwe buli luddawo? Byonna wagusoma. Nina degree, nina certificate zange n'oguyiga n'enguyiga. Sooka tugende ku nsonga ya mukulu Kaye. Byajja bitya okutuuka nga kati ali mabega wa mitayimbwa? Ensonga ya Kaye sijja gyogerako kiwanvu olw'ensonga nti nze sirabawo buzibu bwonna. Ettaka Kaye yaligula era gyeriri alikozesa asimbyemu n'ebikondo. Jasa obuzibu bwendabawo nti abawala bali ababiri b'oyogeddeko abali e UK basindikanga Kaye ssente abagulira ettaka. Kati famire y'abawala bali ndowooza nekitagisanyusa kati ne bateekawo okusikangana omugwa kuba nabo yali yabagambako mbu ayagala ettaka ne banoonya ettaka kuba Kaye yatugambye nti baali bafuna ettaka e Mayuge nga famire y'abawala be baagala bayo nga bakozesa ettaka ly'abawala baabwe bali ku ntuyo z'abawala baabwe. Naye olw'okuba nti nno abawala baali tebeesigwa ba famire oba nga omanyi ebintu byabwe Luganda nti bayinza okukola ekitasaanidde oba kitasanyusa, abawala ne beesiga Kaye ne bamuwaayiriza ssente n'ajja n'asasula ettaka era ng'ekyapa kye tuba tukisuubira okufuluma ndowooza mu wiiki nga 2 okuva kati. Ettaka lino libaliwamu ssente mmeka era obugazi bwenkana ki obw'ettaka lino? Ettaka ddene kubanga Kaye we yajja mu kusooka abawala baali baagala yiika 10. Yatugamba nga ye naye twagenda owunzika nga Kaye ettaka alyongeddeko kuba ettaka yalisima n'agulako eriri engayo omuntu kane zibeera nga ziri yiika 20 naye nga njawulemu 15 n'ettaano. Ssente zaali mmeka zonna ewamu? Sijja kuwulira mugatte gwa ssente ezo kubanga kigambibwa muno Kaye ebimu ku byamusibizibwa ze ssente zibalirwa mu bukadde 6 n'omusobyo. So nga ggwe omu ku baamulaga ettaka lino ssente zino ettaka lino lyali libaliwamu ssente mmeka? Ettaka lya bbeeyi n'okusingawo awo. Abadde akyasasula kuba nsuubira n'okwongerako yayongerako kuba tugamba mbu ayagala okwongerako kuba ettaka we liri walungi nnyo. Enkaayana ze tulira ku ttaka lino muno lya musajja ali e Kenya zo ozogerako ki nga ggwe omusave? Omusajja oyo ali e Kenya basooka ne bamuwa omulimu gw'okukola ettaka eryo n'atagumaliriza ne gumugibwako ne bagutukwasa ffe. Ulitunda omulimu ki ogw'okukola? Ettaka eryo mu mataka tulinamu ettaka ly'abagenzi ababaafa. Kati ettaka eryo omuntu waafa famire ye eba erina okutwala ebyobugagga bye. Kati okufuna ebyobugagga by'omugenzi tukola kitugenda tugoba letters of administration okuva ewa administrator general kati ne tutuuzaako amannya g'abalamu. Kati process eyo gye twali tukolako. Olowooza famire just erina ebigiruma okuba muno ssente tezaayita mu bbo, olowooza obuzibu buvaawo okulaba muno essaawa zino ettaka ly'ogamba muno lye muli mu kutunza abakyala bali abali eweeru lyaviiriddeko Kaye ogenda emabega y'emitayimbwa?
ensonga ezo sijja kugamba nti nzimanyi nnyo kuba ezo za famire za famire ya Kaye ne famire ya saidi y'abali abakyala gye simanyi kiwanvu. bo bali abakyala bali ebweru wali mwali mwogeddeko ko nabo nga mmwe abasaveya Yesebo yakoma ddi okwogera nabo olowooza wiiki nga 2 emabega bo bagamba ki nga tebalina buzibu kubanga era buli kimu ekibadde kikolebwa ku ttaka okutandika okuviira ddala ku Kaye kulambula ettaka nga Kaye abeera n'essimu nga babeera ku Skype buli kimu ng'abalambuza vidiyo azirina ku ssimu ye nkimanyi ng'abalambuza nga basiima nga batuwa ne twogerako nabo ne bakubuuza kye batategedde n'okibaddamu ebbanga libadde ddene era ne famire z'abakyala abo zibaddengayo olunaku olwasookera ddala baaliyo tetwapima ettaka eryo baaliyo bamanyi ne weriri ne tuvaayo kati ejjo baadde balese balance asigaddeyo simanyi ate gwe musaveya noba nga tomanyi balance anti nze ndi musaveya naye ate nga wogamba nti tulina kampuni buli omu alina omulimu ogugwe nze kati nina ezange we bazinteera ez'okukola field work waliwo akola ku byapa waliwo akola kitegeera kigambibwa muno wadde ne Kaye ng'akwatibwa naye n'odduka ng'omaze okulaba muno giwunye kyabadde kitya nga gwe yabaddewo ku siini nze yabaddewo ku siini nina emmotoka eyange yeeno Kaye alina emmotoka eyiye era n'abamukute bazze n'emmotoka eyaabwe kati bazze ne bagamba Kaye agende bamunnyonnyole wali mu mmotoka eri endala Kaye n'ava mu mmotoka ye n'agenda nze ne mbagamba siva mu mmotoka yange kubanga kyekyajinguza ngibeeremu era neŋŋanda mu mmotoka yange kati bantu balina ngeri gye bayinza kunzija mu mmotoka yange nga tebalina na musango gwe bakola ki gwe banvunaana era ndi wano ku poliisi eri poliisi emabega wali webali baba banvunaana bajje bansangewo bankwate. kale bubaka ki bw'olina eri abantu abo baagala okugula amataka naddala mu Luweero muno kwatuliddemu nnyo enkaayana nnyingi nnyo ku mataka mu Luweero muno abantu bw'oba weewaddeyo oggula ettaka nkubiriza osooka ogende onoonyereze ku bikwata ku ttaka eryo gavumenti yateekawo ebitongole ne offices nga oga nti eno mu Luweero tulina Bukalasa osobola ogenda e Bukalasa n'ofuna plot number ne block number n'okolako search n'omanya nti ebintu bye baŋŋamba bikwatagana n'ebiri e Bukalasa awo wennyini nyini block numbers nabagaye zibadde zikyukakyuka ate kyensuya bino bigwamu ofiisi yo kwaddeko 30 31 n'ezisigadde zetuwuliddeko zibadde zikyukakyuka ettaka terikyuka kubanga wano wendi we lyali okuva nga entandikwa era ettaka lino terivangawo wano so ki ekibadde kikyuka block number wa plot number kusinza ku ndagaano bafamire zibadde mubawo kibadde kikyuka era endagaano ezaakolebwa mu ntandikwa ze zikyaliwo era ze bakyagoberera kale tweyanza nnyo sebo oyo y'omu ku bapunta oba abasaveya abakoze abali mu musango guno ogw'ettaka ogwayika ezibalibamu yiikwa 215 ez'abawala babiri abali mu ggwanga lya UK adde basindikanga ssente nga bazikuyisa mu mukulu amanyiddwa nka Kaye Wisdom kolamu nateesa obbagulira ettaka wano tukyagenda maaso nga tugoberera ensonga eno ngenda kwogerako ko ne maama nja kwogerako ko ne abamu ku bakulira Kaye mu sayidi eri ya music gyagwa tube nga tulaba ensonga zino zo zigenda kuggwerawa kubanga tukyali mu nsonga za ttaka ez'omukulu amanyiddwa nga Kaye Wisdom essaawa zino omukyala gwe ngenda okuba nga njogerako naye y'omu ku bakyala abannannyini ttaka ng'era agamba muno Kaye Wisdom amumanyi bulungi nnyo wabula ettaka lino lyaliko enkaayana emabega eri omukyala amanyiddwa nga Jjaaji Bamugemeire Catherine n'alibakwasa soke tugenda okuba nga otandikira wennyinnyini maama gye baleko ate twali twebuuza mutuyisemu-ko ku bwangu ku nsonga zino nakikanga 2-3 anti nze kindese ku poliisi wa bujulizi ku Kaye Wisdom kati Kaye Wisdom alina abaami be yakolagana nabo ate ffe be twakolagana nabo ne tubawa omugabo kuba terwali tetulina kaasi nga tetulina kaasi nga naye tulina ttaka ne tumuwa omugabo mwana essuka n'essonko kati ate nabo ne banoonya n'abagula bateekemu kaasi kati bo omwaba omugabo guno bo baba waaki bo wamabawa witaka lyamwe balitunde ffe twabagamba kutukolera kyapa kutunoonya tufune ekyapa oba ekyapa kyabulungutana kyekyavyako ekyapa kino okubulungatana naffe tetumanyi kubanga omukulu agamba nti nannyini lyo agamba ettaka yaligulira ku intaneti
kati Kaye omaze ebbanga ki ng'omumanyi nga ggwe? Namulabako olwo. Wategerako kasente ak'ettaka lino? Tamanyi kubanga ffe twakolagana na ttaka na ssente. Kati kambuuzeemu ettaka lino liba libamu obunene obugazi bwa Ekazi 10. tuliddeko kenkayana ezaaliko muli bantu bameka ku ttaka lino? Kyali kyalo kiramba nga Ambrose akiguze. Naye Kasali bamugemereire n'ali musuuza n'atugamba muddeyo mukozese ettaka lyammwe. Ne tuddayo ne tukozesa ettaka lyaffe. Olw'okuba nti ekyapa kyali tekiriiwo nga kibulungutanya ne tuddayo ne tumunoonya abatukolera ekyapa. Kati kwe kufuna abaami abosonko n'essokka batukolere. Omabawako obuvunaanyizibwa bw'ottunda kuba badde batunda? Ffe twabawa mugabo gwabwe oluvannyuma lw'okutubuulira nti ettaka baalisanzeeyo entebe nga gyeriri liri mu mannya ga taata waffe. So mubako omugabo gwa yiika 2 ku yiika 10. So kati bo badde batunze mugabo gwabwe. So mmwe temubalinaako buzibu bwonna? Tubalinaako obuzibu bwonna wabula ffe tubanja kyapa kyokka. Ekyapa kino badde bagaye kigenda fuluma mu bbanga ki? Ffe twalwawo okubawa obufaananyi nga baadiminisitreeta abamu tebannaba bakwasaganya. Kati wano ku poliisi mwogeddeyo ki eri gye mugenza okukola statement? Bambuuzizza era ne mbannyonnyola ne mbagamba nti siitundanga kuguza Wisdom, naye twagabako omugabo nga tulina ssente zikola kyapa. Netugabako omugabo gwa ekazi 2 batukolere ku kyapa. Kati Suka ne Sonko be bamanyi be baalagaana nani ne Mr. Kaye. Naye nga Kaye yatumulaga ne tumutwala ne kwerosi. So kitegeeza ettaka lino Kaye lyagamba okubanga yagula gyeriri? Gyeriri, liri mu kisenyi gyeriri. Ate Omunnakenya gwe tuwuliddeko bayogera ku ttaka lino mumanyi? Kenya yoyo Ambrose Mulungu bwe bagamba Kasala namutikka oluvannyuma lw'otweteranga poliisi wano ey'Eruweero ng'etutiisatiisa. So kati Kaye muvudde amutikka ne bamutwala yamugamba tosaanidde ggula ku ttaka lya Mailoland. So ye Kaye munda gye mubadde ba poliisi bagenda mmuta bagamba ki ekidda? Tetumanyi kiki kiddako nze nzize kuwa bujulizi. Nga mubadde mugamba bamute? Bamute kubanga yueriri. Kale abasinga mu nkaayana zino ez'amataka tubamutwalamuko ab'eŋŋanda abaka ab'emikwano n'okutemaŋŋana n'omusaayi. Mwe mulowooza ki ekiddako nga mmwe abalina obuvunaanyizibwa ku ttaka lino? Anti abamu bakayanira ebintu bye bataakolerera. Ojja kujjukira nti nno ojja kutema munno naawe enkya ojja ddirekawo ngayo lye yalirekawo kubanga sigo waligula tole waliva mu ntandika yaalyo. Bubaka ki bw'osemba eri bannayuganda abatulaba ensonga z'amataka? Babeere bakkakkamu. Ate ekintu bw'oba sigo wakigula saanidde okikwate na bwegendereza. Ye omwami Sukka wamulabyeko okuba entu ne byatandise? Sukka ne bw'obeera ggwe naye Sonko ye waali ne bw'obeera ggwe nga gye bakutwala togenda kulyayo bwami sikakasa nti oyinza okwereeta. Naye nze ekindeese kubanga neekakasa nga nze nannyini lya taata wange. Nze kuwa bujulizi. Tweyanza nnyo tweyanze. Oyo abadde omukyala omu ku bannannyini ttaka lino liriko enkayana essaawa zino era nga tukyali mu kibuga Luweero tukyagenda maaso nga tugoberera ebintu bino eby'ettaka omuli omukulu Kaye omuli abakyala 2 omanyiddwa nga Alice n'omulala abali mu ggwanga lya UK ate n'abalala liika bagamba ziri 2 era nga zaagulibwako abantu 2 naye nga ate ebintu bino kubanga zigulibwa bano baali baliwaddeyo nga omuwendo gw'okuba nga balwanirwa ekyapa kyabwe ekya yiikazi 10 nga Mailoland. Ontegedde bulunyo yiikazi 10 nga Mailoland ne bakwata yiika 2 ne bagawaayo eri abapunta oba basaveya nga tebalina ssente basobola balwanirira ku kyapa. So kitegeeza munno awo waliwo ezitagatta ne tugenda kuba tugezaako tutegeera nsonga ki etagatta mu zino tujja kuba tugifuna. Ye Kaye wenjogera kyatemeza mu mabega wa mitayimbwa ate ng'ensonga ze zigibwako okuba nga zikolebwako abantu ab'enjawulo. Amanya nze Shadik Smith wano ku BTM TV nkyali n'omukulu amanyiddwa nga Lawrence ku kamera okulamu n'abatuusaako ebifaananyi ebirungi nga bino.